Katikkiro Charles Peter Mayiga asibye musezi ly’obulemezi ng'akunganya ettoffaali ly’okuzza Buganda ku ntikko. Mu kukyala kuno okw'okumala ennaku ebbiri Katikkiro akutandikidde ku disitulikiti ya Nakaseke ng'ayanirizibwa Kanga Fred Ssekamere Ntege n'omubaka w'ekkatika mu South. Dr. Kiduma Kubuya Katikkiro asookedde okugombola ebakulu bitange n'omwami w'omuluka Kawulukusi ambuulire nga waliwo obubeetako obusensedde essaza ly’obulemezi. Ono ategeeza nti kesi omulunaana ze zibbiddwa mu ngeri y'obukuusa. Ekigambo ekikwatagana ku ttaka ly’obwakabaka bwa Buganda nti kyesenzeddwako mu ngeri etali emu n’ebiro byennyini kubanga bino byaggombolola. Katikkiro n’omutise ettoffaali ly’obukadde musanvu n’abagumya nti ensonga baakuzikolako n’ekitongole kya Buganda Land Board. Ettaka ekirungi kyalyo teryasobola kulyebagajja. Omanyi ettaka nze sikiralikirira nga ssente. Sente bwe zibeera mu ggwanika eyo mu tterekero wa mabanka oli n'amala aziteekamu amagalo ge n'azitwala ng'ezo zigenze. Esebe ettaka lino terijja kuvaawo wano kugenda wali kutwalibwe zayire. Kaakati buli yenna alifuna mu makubo ag'amenkwetu ekiseera kijja kutuuka tulimuggyeko. Asinyusiddwa abaana b'amasomero n'asiima abasomesa abasomesera okwagala Obwakabaka. Awo nno abayigiriza abaana ennyimba zino mukola bulungi kubanga Kabaka nga kitaawe wa Buganda abaana bava obuto nga bamutegedde tuba tukola ng'enjovu ezeebungulula ebyana byazo. Asimbye n'omuti ogw'ekijjukizo yeeyongeddeyo ku mugaba b'effumbe e Kanyanda n'abasiima olw'omuli gw'abakozi wabula n'abasaba okumya enjawukana ezibalimu. Kubanga okuleeza Buganda kulina kutandika eno wansi mu mituba, mu masiga, mu kasolya. Bano bamutise ettoffaali ya 85 oluvudde wano agenze kusumulira Good Shepherd nga bamutise ettoffaali ya 200 n'asimbawo n'omuti ogw'ekijjukizo yeeyongedde essemuto ku kkanisa nga wano ayaniriziddwa omubaka omukyala wa disitulikiti Nakaseke Rose Namayanja amutise ettoffaali ya bukadde 3 era abatuuze na bali bamutikka ettoffaali ya bukadde 11 mu 80. Aziza ku kipangizi ky'amakolero kapeka ewa Jenosalemu Salingo awaddeyo bukadde 9 ezimukwasiddwa omubaka Saida Bomba kuba Jenosalemu tabaddeewo. Bo abanna mu Nkekera Road Movement Center bamutise ettoffaali ya bukadde 16 wano Katikkiro asibye gavumenti okusisita kulakulanya abantu mu byalo olwa buli mu bibuga lwe banasobola okuddayo. Mubatamu obukadde nga 25 oba 26 bali mu byalo. Ekyo kitegeeza nti bwe tuba ab'okusitula omutindo gw'obulamu bw'abantu mu Uganda essira tulina kuliteeka ku bantu abali mu byalo kubanga era be bangi. Omubaka Namayanja era nga ye minisita ow'ensonga z'ebyemmuli n'okulungamya eggwanga akunze bannabulemeze okujjumbira emirimu egyo Obwakabaka omuliro okwaya ettoffaali mu bungi. Njagala okwebaza abalyannakaabo bakoze omulimu mulungi nnyo ettoffaali lye babatikkudde naye nga twebaza ne Katikkiro ak'ensusso nti akoze omulimu munene okugatta Obuganda. Ng'okukunganya ettoffaali kugenda maaso waliwo akwatiddwa nga litukula mu nsawo z'abannaabwe era nga poliisi emusizaako obunyogoga. Abatakuba omugate ku lunaku olusooka bannabulemezi batise Katikkiro ettoffaali ya bukadde 6 ng'olunaku olw'enkya bakutalaga disitulikiti y'Erweero. Mugema Ishaka ne Sharif Ssebunya bakusikidde guli ino ku lwa bukadde TV1.